Abantu abenjawulo bavudde mu bitundu by'eggwanga okwetaba mu mwoleso gwa zibbanka ez'enjawulo ogutegekeddwa mu kibangirizi kya bannamakolero e Lugogo. Omukolo guno gutegekeddwa aba Royal Media nga guguddwa omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Sekandi. Sekandi bw'abadde aggulawo omukolo guno akuutidde abantu okutereka ku katono ke baba bafunye kibanguyiza obulamu bwabwe obw'omu maaso era ne yeebaza abategese omukolo guno. I wish to thank your department to the development of the financial system in Uganda. I strongly believe that this event is an open opportunities for financial sector private sector dialogue. Yakulidde okuteekateeka omukolo guno David Sempala agambye nti abantu bangi batereka ssente zaabwe mu banka naye nga tebamanyi mitendera gya ssente ze babasalako n'ensonga lwaki zisalibwako. Gugendereddwamu okuyamba omuntu owa bulijjo okusobola okutegeera akawanvu n'akaga akali mu bintu banks oba insurance companies bye zigabira eggwanga. Obuzibu obujjawo nti abantu olumu babakyajinga ssente mpitirivu ennyo mu accounts zaabwe nga tebategedde lwaki. Oba olumu basingayo ebintu naye nga tamanyi interest rate eriwa kwatwalidde looni eyo. Omwoleso guno gwakumala ennaku ssatu era ng'okuyingira kwa bwereere. Josephine Nakawonde yakusakidde gwino okulabukedde TV.